Kasuubire nti mwasiibye bulungi yonna gye musinziira kubeera nga mumpuliriza. Amanya nze Omubeja Aisha Nassolo, wano ofunawo amawulire gonna agagenda maaso mu ggwanga lyattu Uganda kwa celebrities baffe bonna aba wano ssaakaate n'abo abali wabweru w'eggwanga. Amawulire gonna akwata ku mankuba kyeyo genda maaso n'okubeera ng'ate ogafuna. Kye nsaba kiri kimu mukwano gwange, subscribing teekako akadde butereevu tojja kubeera ng'ate wejjusa. Nkusaba likinga vidiyo eno n'oluvannyuma tugende mu maaso. Naye nga ebikyagenda maaso n'okubeera ng'ate bitambula bye bya Lwasa ne mukyala w'omukulu ssaakaate ne Angel ono munnange gwe bayawukanye naye. Kati nno munaye twadde tukyali awo nga tufuna akatambi nga mukyala mukulu alidde obuwuka era munnange ng'alangira Angel nga we yamutulugunyiza abaana n'ebirala bingi nnyo bingi ddala, era n'amukakasa nti amaka ago tasobola kubeera ng'ate agatwala era mbu tasobola na kubeera ng'ate addamu okugabeeramu. Ngenda kuba nkulekerako akatambi ako ogende maaso n'okubeera ng'ate naawe obyewuliriza anti bagamba nti lubale w'omulamu munnange tasamirwa. N'oluvannyuma ngenda kuba munnange nkulekerako eby'okuziika taata wa Walukagga. Munnange bantu bangi nnyo abeetabye okuziika kwa taata w'omuyimbi oyo Mathias Walukagga nga ne Robert Kyagulanyi Ssentamu aka Bobi Wine munnange tabuze ku mukolo ogwo, era bw'atyo agenze maaso n'okubeera ng'ate abaako obubaka bwatuusa eri abakungubazi ababadde bazze mu kubeera ng'ate baziika taata wa Mathias Walukagga. Ngenda kuba mbikulekerako ogende maaso n'okubeera ng'ate obyekkaanya. Nkwagala nnyo toseetuka komawo n'amawulire amalala mangi nnyo mangi ddala. Kyenkujukiza kiri kimu mukwano gwange, subscribing nga oba tonnaba teekako akadde. Goodbye for now. Kati gwe nnyabo with so called Angel Kokunda, I've been bazenga nkufollowinga nkumanyi tomanyi mbeera ku kyalo kyekimu naawe n'ewaka mbadde nzijayo naye mukazi gwe bye byoyasama n'ogamba nti tojja kuva mu ago amaka najjayo nga toliiwo ne tuma driver wo nze tomanyi ate tolimanya naye ku busirusiru kw'otudde otandika okwasama ku Facebook ntosobola kuva mu maka ago nze ngamba n'ekkuba eriri kutwala tolimanyi ku ssaawa zino okimanyi ozze n'okoma ne ku gate tokyayinza kuyingira agamaka tokyayinza gayingira. It's no longer yours. Agamaka gaffe agamaka g'abaana abo gwe yasama okola obwenzi bwo okola obwamalaaya bwo oyasamirire naye that house is not yours. Kinkoze bubi nti nno nanyini maka ago takusanzeewo nali njagala akusange bannange naye mukyalo badde tomanyi oba tukutuukako misana oba kiro oba ssaawa mmeka nga n'olunaku tolumanyi n'essaawa naye oyingirira mu mulyango obadde oyita mu kamooli gwe wambwa omusiru atalina bwongo gwe mukazi gw'omusiru atabeerangako n'olowooza naye gano amaka ani yagalimu era ani azaala abaana bano badde nga nzija ku Facebook nga ngezaako okulabula naye ng'oli musiru. You're so dense and stupid. So kati gwe wali onotisinzeko ani yakwata omwana n'amugye Masaka wabula olunaku oluwampona twali tujja kulya amatereke mukyala ffe tebatuloga byonna obikoze abaana baffe bayisiza ng'ebyonziira ng'olowooza bajjabo kati ku ssaawa zino ozze okomyena ku geeti tokyayinza gayi oba olowooza gagobi nga bwe badde oyasama ku Facebook kati mugamba akulage ku kyapa kale akuwunyirizeko kiwunyirize tokyayinza totakibenga tonna kikenenya ndusu gwe malaaya. You never know nti agamaka gayina nannyene waago n'aba abaana n'omutunuulira n'olubuto ne lukuluma amaalo gakatawaanya genda ofe bubi. Bw'obadde tokimanyi nti nina ennamba yo mbadde mbasanga nemba kubamu amataala nembatunulira neŋŋala you serious idiot. Akakazi akatumbaavu ne kamma abaana bange emmere igwe omutumbaavu yasulanga ku enjala gwe ojja osanga abaana bange mu maka gaabwe agateredde mbojja gatwala amaka banyagamanyage genda onyaga ag'e Masaka naye ago ag'e-Nakabugo simanyi olowooza ebintu bagwira bigwire n'ova eri ennyumba n'ogiconfiscatinga bakugambe nanyini nnyumba eyo yafa esekereko makerekejje omutumbaavu ataasoma atamanyi yadde era single English
singa bagamba bbaawo n'akugulira amaka kati ku ssaawa zino okomye ku geeti wabbye obusente genda obwagalemu abasajja bo wekisiraani gwe kwe kyeŋŋamba n'otanziramu ggwe boosiredi namunagaanya akakazi akaakula tekamanyi nakunaaba ggwe ino gwe nze nkulabulako bulabuzi singa nkulumbaawo nejjo wazzeewo nkoma ku geeti nze nja kujja nkufulumye nga ne bbaawo tannajja talina kyasobola kunkola takirina ze nkubuulidde naye oba olina byewenoonyeza gaddemu order from above akakazi akalogo olina Pasaka kavuyo kamala wakazaawo muyimbi munaffe bigeye musobola okuwa ku bugalo babadde tuba ku bugalo abantu abayingira obuyinza bwammwe zitegeera byange amawange nga kukwasa akazindaalo kano wayisa obufumbiro oliwa nga nkwasa mukama wange akazindaalo kano mukama wange nsaba okukulopera nti mukyengera tawuni kanso muli bangi nnyo abajja olw'okuba Kyagulanyi Ssentamu nga kujja lw'amaanyi go nga kati bakyuka bagenda era amannya mbaneesaba munzikirize nze amanya genda gakwasa wayisa omufumbiro nga mwe muli ne chairman wa National Unity Platform Kyengera Tawuni Council eyakulembera okutwala abantu okubabuza era ne kanso zonna zitawaanya ku disitulikiti ne ku tawuni kanso ekyengera ye Ali Edris Ssenyonyi wajjanga maaso go mulabire ddala ng'omulabe ne bwalijjanga yeesiize amata yakwongera kuwa lisiti y'abalala era olunaddako ezo kaadi ezo abo batuveemu nakitende beerawo ng'oli musaale nnyo ku nsonga eyo tetujja kukkiriza bintu byatuleeta twajja na mulamwa gwa National Unity Platform abakyuse ne balya mangu tukkirize baliire ddala bagende balye ffenaffe abali empola tusigale n'abantu mukama wange nsaba oyogere ku bantu b'Ekinyerere wano enduulu ennyingi ya pulezidenti Walukagga Matayasi duka ekibabo obooluganda omukama mulungi ekiseera kyonna mukadde waffe faatha wamu n'abatambizi buli nabo mukadde waffe Supreme Mufti ewummula n'abakwerekeddeko bonna muganda wange era mukwano gwange omulodi w'ekibuga Kampala bakulembeze bannange mwenna bamemba ba Parliament Honorable Segona Honorable Baagala Mwanyinaze Honorable Kayemba Solo Honorable Katabazi ba mayors ab'ebitiibwa mwenna basebo ne bannyabo mwenna bakungubazi bannaffe mwenna abatuuze n'abaze tukungubagirako mwenna mikwano gyaffe na mwenna balabe baffe abamu beekanze bwengambye balabe baffe naye tetusobola kuŋŋaana bwe tuti bangi nga tetulinamu balabe ate akaseera k'okuziika omungereza kayita moment of truth njagala nnyo okubeera ow'amazima mu biseera ebyetaagisa amazima basebo ne banyabo wakati mukungubaga tusinkanye leero okwerekera mukadde waffe tukubagiza muganda wange Walukagga omulodi abadde annyaniriza mu buddu nsaba okutegeeza muganda wange omulodi nti siri mugenyi mu buddu ndi waka naye sikubeera bubeezi waka ndi ku kaalo infact nze nyina obbaaniriza
nze nakulira awo Matanga ewa jjajjange Ajati Aida Kyosimbonaanya mwala wa Haji Musa Galyenkanawa era okusooka okulinnya mu kibiina awo Butende. Amazzi twakashimanga awo mu Kikoma bakojjange bali awo Kamutuuza so ndi mwana wa kuno ate nazaalibwa era kumpi wano nazaalibwa Nkozi mu ddwaliro. Kitange yali musajja mutuuze wawe Kanoni mu Gomba so kuno ndi kwaffe. Kitalo nnyo baganda bange olwaliro tulina kwogera bigambo bitendereza mukadde waffe naye nze sammanya personally naye namanya ezadde lye ng'oggyeko erinnya Walukagga okula nga tuliwulira mbasambi b'omupiira bwe nakula ate ne tufuuka bamukwano okuba twasinkana mu kisaawe eky'okuyimba. Naye ate Walukagga yali wankizo basebo ne bannyamo mwe bannabuddu kambasabe mwekubireko mu ngalo si kuwangula kikopo kyokka naye buddu ebadde nga yankizo yakudda mu kisaawe kyaffe eky'okuyimba. Eno buddu yatuwanga abasajja ab'enkizo. Ene buddu gye waava omugenzi Amani Basudde Semakula. Era mwenna bayimbi bannange abawandiisi bazanyi bakatemba mumanyi enjawulo Basudde gye yalina. Kyannaku nti generation eyo bwe yagenda tukyalwana okujjuza engatto zaabwe. Uganda naddala wano mu Buganda batuwadde nga bayimbi ab'enjawulo. Njogera bwe ntyo okuba tulina bayimbi bannaffe wano. Mpulidde essanyu bwe nnengedde mutabani w'omugenzi Christopher Sebadduka. Twalina abasajja nga Christopher Sebadduka baalinga basomesa nga tekikwetagisa kgenda mu ssomero kikwetagisa kubanga bakutumye ku dduuka n'owuliza akayimba ka Sebadduka ojja kulwayo okudda ewaka. Bwekyo bwe kyali ne ku Basudde. Bino byali byamagero bye tuyina mu ggwanga lyaffe.